kwata akatooki mulisa mu nnyindo y'omwana wo. Omanyi lwaki omwana waafuluuta? Omanyi lwaki omwami waafuluuta? Ekinyama kyolaba mu nnyindo eyo yandiba emu ku nsonga lwaki omuntu oyo afuluuta. Abantu bangi bajja wano ng'afuluuta, abamu balina ne mindset erowooza nti nno oba byakika bye bimuleetera okuba ng'afuluuta. Ekintu ky'okufuluuta ebiseera ebisinga kitera okuva ku bintu ebyo byolaba mu nnyindo ebiba bikoze ki, ebibeera bizimbye. Olunatandika okuba ng'afuluuta era kamu ku bubonero bw'ekiwanga. Jangu tukebere okonfaminga status entuufu ekola ki, ebeera eriwo nga tebalina bakulongoosa. Ate banyi temunaba kumanya nti muli balwadde ba biwanga olw'obubonero bw'enjawulo bwe mutera okukola ki, bwe mutera okufuna. Gwali eyo mama wo yafuluuta, taata wo yafuluuta, mwana yafuluuta, wakumetu wo yafuluuta, afuluuta atya? Tunnyonnyolemu awo. Oba osobola otukuyako ku nnamba zaffe awo we ziri mu bayo, oba okuweereza ka vidiyo kano ku muntu yenna gwe wali okozeeko naye wali obaddeko naye nga ye ekizibu kye kyakufuluuta naye ng'anoonyeza obulwadde bukoze ki, mumubuze.